Okusaba okutegekeddwa ekiteeza wafiira abantu abasoba 30 kukulembeddwa mu ssaabalabirizi w'ekkanisa ya Uganda Dr. Samuel Stephen Kazimba Mugalu nga kutegekeddwa ekibiina ekitaba enzikiriza mu ggwanga ekya Interreligious Council of Uganda. Anga tukusaba otubeererewo obabeererewo. Oyina ensonga lwaki ffe be walisewo. Olina ensonga lwaki abamu bagenze abamu ne basigala. Kuno kwe kubadde okusaba okw'omulundi ogw'okubiri ng'okwasoose kwabaddewo olunaku olw'eggulo nga bannaddiini okuva mu nzikiriza ez'enjawulo basabira abantu abaafiirwako abaabwe ssaako n'abo abaasobola okusimattuka enjega y'ekiteezi. Mu kusaba kuno obubaka bwa bannaddiini babutadde mu kiwandiiko ekyawamu ekisomeddwa Ssaabasumba w'Ekkereziya y'Abathodoksi Metropolitan Jeronimus Muzeeyi. The RCU noted that guidance was provided to KCCA early enough regarding cessation of usage of Chitezi dumping site. Unfortunately, it was not heeded to. Bannaddiini bakitadde ku gavumenti nti evunaanyizibwa butereevu okukuuma bannayuganda n'ebyabwe era nga nabwe ekiti evunaanyizibwa butereevu ku kufa kw'abantu b'ekiteezi. Okuzza obulamu tekisoboka. Tetusobola kuzza bulamu bw'abo abagenze. Naye ate waliwo abafunye obulemu oba abakoseddwa. Kati abakoseddwa nze nsaba gavumenti eri contribution w'ekitiibwa president gye yawa yakakadde akamu eyeweebweyo nga bwe yagamba ng'akasiimu ke. Naye okujjanjaba abantu bano okutuuka okuwona bubeere buvunaanyizibwa bwa gavumenti. Yandibadde eteekawo engeri yonna eteekawo ensawo okulaba abantu bano abatuuse ku njega eno bayambibwa batya. Kale waliwo ekikolebwa naye kikyetaagisa nnyo nnyo nnyo. Kubanga abantu bajja kubeera Kiteezi ne baliisibwa obunga ne baweebwa ebijanjaalo sabuuni kinaakomaddi, kiki ekiddako? Abantu baffe baagala okumanya kiki ekiddako oluvannyuma lwa kino. Poliisi ekoze, amagye gakoze, Red Cross ekoze, netugamba nti yandibadde eyina pulaani endala si y'abantu bokka naye n'ebisasiro. Okusaba kuno we kujjidde ng'abakulembeze bangi okuli ne Road Mayor wa Kampala Ssalongo Erias Lukwago bategeeza ddanga bwe baalabula ekitongole ekiddukanya ekibuga Kampala ekya KCCA okukola ku nsonga za kisasiro w'ekiteezi kyokka abakulu ensonga eno ne batagifaako. Bannaddiini bategeezezza nti abaddukanya ebitongole bya gavumenti eby'enjawulo balina okutwalanga amagezi g'abantu abakugu okwewala embeera ng'eyagudde ekiteezi. Kwe kussaayo omwoyo wabaawo okulabula kwonna okuweereddwa gavumenti naddala mu kitongole ekikwata ku kulwanirira obutonde nga ekya NEMA era ne KCCA n'abalala bonna bandibadde bassaayo omwoyo ne bagamba bano bannaffe bagamba ki ne bateesuulirayo gwa naggamba. Kubanga ekintu kino kize kyogerwako kyeraliikiriza ate kikanga omutima gw'omuntu. Awo nno tusaba naddala gavumenti yaffe ku bintu nga bino etandika okubirabuukirira, tubenga obulamu bw'abantu tebubeeraawo kutokomoka nga tewaliiwo adduukirira, tewaliwo muyambi. Ssaabalabirizi w'ekkanisa ya Uganda Dr. Stephen Samuel Kazimba Mugalu ayagala gavumenti eteekewo mangu ensawo okulaba ng'abantu b'ekiteezi bayambibwa mu bwangu basobole okufuna we badda baddemu okutambuza amaka gaabwe. Bateekeddwa okubeerawo ekikolebwa kubanga abantu bano balina amaka gaabwe. Ate n'abalala waliwo ababadde tebannatuukibwako, ennyumba tezaakosebwa, ne bagamba temuddemu okuyita wano, ne bulangiti zammwe temuzigyamu. Abantu abo wandibadde okutwala bugamba bw'olina oba olinayo ebintu byeyo mujje mubiggyeyo. Gw'omuwendo gw'abantu abakakasibwa okufiira mu kubumbuluka kw'akasasiro gukyali ku bantu 75 kyokka nga ebuzibidde nga bakakasiddwa okubeera mu nkambi ekiteezi bali 36. Zubairi Lwalira, BBC Telefina, ekiteezi. Kulikayo.